Nabagamba kano kwabagezi bokka. Ataka oyagala okunvuma, it's okay. Jukira bw'onvuma, I'm not going to change my color and you're not taking my mouth, so mala buddo. Don't expect much from people abalina poor mind. Mikwano gyange abawala, don't stress yourself. Okwagala ebintu bye butannaba kutuuka kuba nabyo. Kati nga kati nze wano wendi. Mazima ddala. Siri mwana wa mugagga nti bifeekeere. Benzi nga njivuga njigyewo. Adanze munnange nasiri wala. Musajja ne bw'ava eri ng'agireeta nnyinza obutagitwala, saagala bintu bya bwereere. Ize kamu, ize go. Era bajja jinjijako nzire ku kigere nswala. It's better. At least nkoleko nga mbe, like habi yasinzira wano okumpa kino. Naye abawala twagadde ebyobwereere. Naye ebyobwereere. Anyway, it's okay. Bana yamuyiga abasajja bano. Abasajja tulina ba type 3. Musajja jana kwana nga nze nga just musanyusa. Nayagala ntambuleko naye avimbe. Oba olina jana nkwana nga yagala nneebakeko. Oba olina jana nkwana nga yagala kumpasa. Abantu basatu banjawulo. Kitegeeza singa nkeera ku makya ne nzaalira omuntu eyali ayagala okubimba nange mba nkozeera oso obufumbo tebusaba kuwangaala. Kitegeeza bwe nkeera ku makya ne nzaalira oyo omusajja eyali ayagala just okunebavako obwebasi bamaze budde. So muyiga abasajja temwepampalika ku baana ba bannammwe olw'okuba munnanga zaabu za akamotoka kakapakinza bakutaddemu n'akulaga ku bintu byawo. Wena ne weetega ne weeteekayo mwagala nti ebyobwereere. Ate abawala muve mu competition. Not because I'm a friend who avuga Benz now lozo ja kuvuga Benz no sokote ko mwana wa munno ku pressure ane muchika choteri ajina mine gende mpola me I'm not attacking anyone, I'm just speaking my mind and I'm educating my young sisters abalinga nze manyi betwandye egombye atala kutamya obulamu bayogera ebintu ebibi ennyo like amwala ku myaka gino obato ina kino kati ndi muwala munaku nava mu famire ennaku. Nina kukola okuba obulungi. Kati woyagala nnusula waabwe nze nkwate essimu ya miliyoni mukaaga mpugene mmotoka ngenda bijja. Wekitegeeza ngenda kakitandika kwetega bantu. Which is not good. Newe mbafunye patana wange nina genda slowly by slowly. So young girls, temupanikinga nina life. Don't compete na bana abakazi abakulu. Manya abantu abamu obulamu baabuvaako. They are moving dead bodies. Shegera befuula nti life bagimanyi nnyo naye obulungi mukwano buggwako ne tusigala kwogera nti nusula oyo gwe mulaba yaliko omukazi omulungi naye nga naddeeyo mukyala ewaffe gye ntudde I sign out.